Tukwaniriza mu program ey'ensonga Lugonvu's Show. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako e Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikole nga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana gwe. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Lugonvu Show ng'ezimba. Kikole nga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu Wuliriza yekka. Lugonvu. Walabya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Ebiseera ebisinga buli lwondaba nga siri mu ssuuti, manya nti ensonga gye ngenda okwogerako eyinza okuba nga teyeetaaga bitiibwa, eyinza okuba nga teyeetaaga masimaati, wabula nga yeetaaga kukyusa bulamu. Olunaku olwaliro nzikiriza nti ngenda kukola puroguramu eddamu ebibuuzo by'abantu nga 1000 bye baludde nga beebuuza. Bye bino wammanga. Mwami Lugonvu, nandibadde nagula dda poloti naye nnemereddwa. Buli lwe mpezaawo amakkati ga ssente ng'ebizibu bijja, ssente zimpita mu ngalo. Buli lw'onaatandika mu bulamu okuyingizaamu ekigambo kya ssente zimpita mu ngalo, kye kigambo ekikulembera obwavu. Kiba ng'okutandika bansiraanya bandoga. Ebyo ebintu ssente zimpita mu ngalo gwazifulumya, ssente tewali gwe ziyita mu ngalo. Tujja kutuukawo, nja kusaba oyite munno, otegeeze munno, naye ategeeze munne, naye ategeeze munne. Ngenda kukusabayo eddakiika emu yokka nga bwe twefumiitiriza bwe tugenda okutandika okunnyonnyoka ensonga eno. Buli alina platform sharinga sheno, kubanga bye twebuuza baganda baffe ne bannyinaffe bye beebuuza si wabweru yokka, ne wano mu ggwanga erya Uganda. Nja kusaba baganda bange abali mu control musooke mutuwe akayimba akakikole nga Lugonvu. Mu ddakiika nga 2 tugenda kujja tutandikira awo nga tweteeseteese bulungi. Puroguramu gweguddeko obugwi, weetereeze mu ddakiika eno emu bbiri. Abadde ali mu maziga biibyamu mu kayimba ka Kikole nga Lugonvu. Muganda wange, sooka otuwe akayimba tutandikira awo. Kikole nga Lugonvu, wuliriza Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Kikole nga Lugonvu, wuliriza Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Nzize n'akaboza kanyuma leero, amatu gampeno. Frederico Sentongo iya Lugonvu, Zalwayo kyamaganda mu Busubi eri mu Buddu. Yajjangasaga tetwamanya nti ekirooto kye kinene. Ng'omwana Frederico yayita mu bukubi, yabonaabona buvubuka bwe bammi naye n'aguma. Omusanga anyumya Frederico mazigo kaba. Oh, naye Lugonvu bw'ayogera ebigambo bye biba bya nsonga, abeera nafu amazima. Bw'owulira Lugonvu ogolokoka. Bigambo bya Lugonvu si bya katemba, apana. Akusomesa okukola n'omanya ki kye bayita okukola. Ennaku y'okukozesebwa Lugonvu kala kinyumya. Okwejja mu nvuba Lugonvu kala somesa. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako e Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikole nga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana gwe. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Lugonvu Show ng'ezimba. Kikole nga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. wa taata, mwana wa maama, Lugonvu muwulire alina ensonga. Olwaliro muwulire alina ensonga. Ntandikire ku baliwa aba ssente zimpita mu ngalo. Ekyo kiri jeno. Abantu bangi ekitulemesezza okutuuka ku buwanguzi si lwakuba ssente tetuzifuna, naye ssente ze tufuna ze zigenda. Bakiyita money discipline, empisa mu ssente. Abantu bangi ssente ze zitufuga, si ffe tuzifuga. Oba ntegerekeka? Abantu bangi ssente tuzifuna, ezo entono ze tufuna, naye tumaliriza ssente ze zitufuze nga si ffe tuzifuze. Ssente ze zitusalirawo, si ffe tuzisalirawo. Ssente ze zitukulembera, si ffe tuzikulembera. Awo money discipline kasiteefa, ogenda kusigala ng'ogamba nti ssente zimpita mu ngalo, nga tonnaclaiminga nti ssente zenfuna ntono. Ezo entono z'ofuna, biki ebyo ebitono by'ozikozeemu nga tonalubirira kufuna nnyingi osobole okufuna ebinene? Ssente zenfuna ntono, well, naye biki ebitono by'ofunye ne by'okoze mu ako akasente akatono wetugambira nti bw'onaafuna ennyingi ojja kukola ebinene ebisingawo? Kyefaanaanyirizaako omukazi okeera ku makya n'agamba nti akayumba kafunda kannemye okuyonja. Omuntu alemereddwa okuyonja ennyumba ey'omuzigo ogumu oba emizigo ebiri, kisenge na ddiiro, bwe banaakuwa bbangalu ey'ebisenge 6 ng'otuuka ku tiles n'ozikwatako nga zigegedde enfuufu, olwo bwe banaakuwa ennyumba y'ebisenge 6, bw'oba ng'olemereddwa okufuga akakadde k'ofuna n'osalawo kakufuge, bw'onaafuna obukadde 5 bugenda kukusuula eddalu. Sooka oyige bw'osobola okukwata 50,000, ojja kumanya bw'osobola okukwata akakadde. Abantu bangi nkibagamba nti mu bulamu bw'ensi eno bw'oba tonnayiga bwe bakwata bukadde 10 na kubukozesa, bwe banaakuwa obukadde 100 bugenda kufa. Bw'oba tonnayiga bwe bakozesa bukadde 50, bwe banaakuwa obukadde 500 bugenda kufa. Gano ge mazima. Nze Lugonvu wammwe gwe mulaba wano, ssente kati ze nsobola okukomako okukozesa mu kaseera kano sisukka kawumbi. Bw'ompa ssente ezisukka akawumbi nja kuvuya, kubanga otuuka n'olaba nga buli kimu osobola okukikola mu kaseera ako, zimala kugwa onoga nti ate kino saakikola, ne kino saakikola. Omuntu bangi ng'akeera ku makya n'afuna 30,000 n'agula pizza, n'agula olugoye, n'agula engatto, abaana n'abasanyusa, ekyennyanja n'akigula, n'alya omucomo, n'asiikisa embizzi, n'ateekamu ebinyaanyanyaanya, zimala kuggwa onaga nti kozza ate saayi ye musenyu. Bagiyita money discipline. Sente zimuvuga kubanga bw'azifuna alaba nnyingi. Ntegerekeka? Bw'azifuna alaba nnyingi era alaba tezigenda kuggwawo, wabula buli mwezi alowooza nti ebimulemye okukola mu guno agenda bikola mu mwezi ogujja, n'amaliriza nga n'omwezi ogujja bw'abikola era bino bye yasaasaanyizaako ne kuliri bye yagenda okusaasaanyizaako. Abaana tebannalya kanyama, abaana beetaaga olugoye. Bw'oba tonnayiga bw'okozesa ssente entono z'ofuna, buli muntu obusobozi bwe bwamanya bwabutambuza. Omuntu azitowa obukadde 500 tasobola kubeera mu maka nga asobola okuwangalawo ku 50,000 olunaku. Aa, ziba ntono, tezimala, naye ye level ye. Wabula azitowa akakadde era asobola okubeerawo ku maka ge nga galiisa siringi 10,000 ne gubamala. Akanyama ne bakalya ku Sande kubanga level yaabwe akanyama ekalya Sande. Akanyama ne bakalya mu Sande esemba mwezi kubanga level yaabwe akanyama ekalya ku Sande esemba mwezi. Naye bw'ona ayagala okulya ennyama buli lunaku nga level gy'oliko ennyama erina girya lunaku lumu mu mwezi, kitegeeza nti ogenda kugambanga nti sente zimpita mu ngalo naye siraba bye zikola. Abantu bangi bakyogera nti amazima sente nzifuna, n'onoonya biki by'ozikozemu nga tobiraba kubanga otattalikwa butattalikwa, tolina pulaani yaabyo. Kubanga bwe zijja ovulubuta buvulubusi, n'ojjukira alina embaga naye gwe baali bakuwasiza embaga eyeefuula mulungi omuntu buli omu anaamusondera, n'ojjukira alina olumbe naye gwe abo b'osondera ssente z'olumbe n'oterekerezaamu. Njagala bagamba amazima agakaawa. Ebintu ebimu babikola ku magoba. Kanziremu mbagamba ekintu ekyo. Bbiya bamunywa ku magoba, akanyama bakalya ku magoba, ennyumba okupangisa bapangisa ku magoba, sukulu fees gabeera magoba. Ontegedde? Bw'okeeranga ku makya ng'amagoba ago ga 500,000 omwezi, newankubadde nga bizinensi ya kawumbi, totunuulira bizinensi ya kawumbi, tunuulira amagoba gano kw'oba ojja. Bw'onaatunuulira ssente z'okozesa, ogenda kumaliriza olidde kapito. Tunuulira ssente z'oyawudde, so si ssente z'olina. Olina edduuka lya 20,000, well, sukulu fiizi w'omwana tomubalira ku 20,000 obw'edduuka, ogenda ggwa. Edduuka lya 20,000, naye mu myezi 3 likuyingiriza ssente mmeka? Amagoba kwaga amagoba kw'oba olowooleza, so si ku kapito. Kino kyetaaga bamanyi. Ennyumba gy'opangisa kobeere ng'ogenda gikoleramu, totunuulira bizinensi bunene bwayo, nedda, wabula tunuulira amagoba g'ogenda okugifunangako. Olina bizinensi ya 100,000, naye ekuwa amagoba ga 2,000 omwezi, naye mu kuwa amagoba g'obukadde obubiri opangisa ennyumba ya 1.5 kakadde, olina abakozi bana, okolera mu loss, ogenda kumaliriza okutta capital. Abali ne bizinesi y'obukadde 100, ogenda kumaliriza olina 430,000, ogambe sente siraba gye ziraga, sirina kyenkoze okugyako okusasula abakozi. Kitegeeza nti wadde ya 100,000, naye eyingiza 2,000. Either sala ku bakozi oba kendeeza ennyumba rent gw'okozesa. Abadde mu nnyumba ennene gikendeeze, abadde apangisa ewagagga kendeeza, oje mu level gy'osobola ng'otambulira ku magoba g'ofuna. Atakoze magoba kyekikunywesa bbiya. Oyina kusooka kutuula n'obalansinga ebitabo nti e natunze amatooke 30, sente size zino zetuba nazo, Aa, sente size zino. Nze mulimu lwokera ku makya nti sente ozirina ng'oziraba zijjudde, nga ne mu nsawo tezijaamu, nga ne mu bokisi tezijaamu, nga zeetaaga nsawo ey'oku mugongo, naye obusize sente z'olina okutunuulirako okukozesa. Sente ezo z'olina otunze biki okuzifuna? Bw'oba ng'otunze ebintu bya 150,000, ng'olina 160,000, okoze amagoba ga 10,000. 10,000 bw'oba opulaningirako, topulaningira ku 160,000, kubanga zino zirina okuddayo. Kyokka bw'oba ng'okoze amagoba ga 10,000, olinako sente z'okwejalabya obukadde obwo. Okwejalabya kwenjogerako spending, expenditure, nyinza okuba nkyogedde mu bukyamu, expenditure. Lwaki? Bw'onaayagala zonna ozikozesa 10,000, osustaininga 150,000 gy'osobola, ebyobukadde 150 ogenda sigala ku bukadde 100 meka mu ataano, otuuke ng'ebyali ebyekikumi ataano ate bya bukadde bimeka? Bibiri. Kitegeeza era ova mu bizinesi. Ne zino sente olina okuzirekerawo abaana be zizadde. Amagoba mugagabana bizinesi. Bizinesi ekoze amagoba ga 5,000, olinako 2,000, bizinesi erinako obukadde bumeka? Busatu. Ekyo bw'okitegeera kijja kudda. Sente zimpita mu ngalo, nedda. Disipulini ya sente gy'otalina, buli lw'ofuna sente zikubugujjisa, zikuyaayanyisa, n'olowooza nti gwe mugagga w'akaseera ako. Oh, njogera naani essaawa eno? Waliwo gwe njogera naye? Tewali byaba sente zimpita mu ngalo. Gwazisaasaanya n'oziyisa myaganya buli woyagala, naye nga zirina kuyita ku bugalo. Ziweeyo ng'ozaagala, naye oli buli lwalaba 70,000 alowooza mugagga. Naye obukadde 70 bizinensi mwe buvudde ogifuddeko. Tewali ssente zitaweerera mwana. Nze gwewegomba wano ndaba siri mukadde nnyo nga bwe muyinza okugamba, kubanga bwe naakyogera mujjaga nti aa, kubanga egyo gyali mirembe gyammwe. Obusobozi bwaffe okusoma mu primary bwali bwa 30,000 maximum. Si lwakuba tewaaliwo masomero ga kakadde, naye twali tusobola 30,000. Sukuulu fees otunuulira ky'osobola so si ky'oyagala. Mu bulamu bw'ensi eno tutunuulira bye tusobola so si bye twagala. Oyagala nnyama naye oyagala nkoko naye osobola mukene lyoyo paka lw'onaasobola enkoko. Oyagala mwana asomere ku namiryango naye osobola kyenge kyenge, mutwale ekyenge kyenge. Oyagala kukyusa engoye buli lunaku ng'oyambala lugoye lupya naye osobola olugoye lumu mu mwezi, gula olwo. Oyagala kusula mu apartment naye osobola ya 10,000, sulamu eyo. Twawule bye twagala ne bye tusobola. Abasinga tutambulira ku bye twagala ne tutatunuulira bye tusobola. Ofuna omusaala gwa 800,000, owoza abaana bannemeredde, omwana bamuteeka mu ssomero lya 50,000. Oba olowooza ssente zonna ziggweera ku bano. Olina contract ya myaka 2 oli ku kyeyo, naye emyaka 2 ze kiraasi z'abaana 2 obateekeddeko wa w'onaajja ssente ezigenda obbaweerera emyaka egiddayo. Ani yabagamba nti ogenda ku kyeyo kitegeeza kukyusiza mwana ssomero? Mwerabira nti ku kyeyo eriyo emyaka 2, 3, 4. Ki ky'osobola ne ky'oyagala? Ffenna twagala kuzimba kalina, naye bw'onaasigala ng'ogoba ky'oyagala nga tofudde ku ky'osobola mu kaseera ako togenda kuzimba. Njagala kuzimba kalina, naye mu kaseera kano okuva mu bupangisa nsobola kuzimba bisenge 2, zimba ebyo. Njagala kusula muyenga, naye mu kaseera kano nsobola mpigi, gula empigi gy'osobola so si gy'oyagala. Obusobozi bwo bukoma wa? So ssente ffe tulina okuzifuga, si ze zirina okutufuga. Kigambo ssente zimpita mu ngalo tukigyewo. Kwata akakadde okateeke wano amagalo oganjale, olaba oba waliwo akapapula akanaagwa. Gwatoolako 50 n'olowooza otoddeko ntono. Buli kyennyanja ky'ojja ku ssente kigenda, buli kayunifoomu k'ojja ku ssente kagenda, buli kipale ky'omwana ky'ojja ku ssente kikola ki kigenda. Waliwo kilaasi gy'obeeramu ng'omwana olina mugulira jjiini. Omanyi lwaki? Anti ojja kugula emu mu myezi 3 zirwawo okukaddiwa. Waliwo engoye zaffe abaavu, waliwo engoye zaffe bamufuna mpola. Nze mulowooza lwaki nyambala agagoye gano? Gwe ogusoose okukiraba kino ekisaati. Kati oli asobola okuga nti Lugonvu takyusa ngoye. Nze nkyali mu level eya fashion, ompita wa fashion designer nti leero ndeese kamyufu, leero ka bbulu. Level yange si ya kukyusa ngoye majajjata, level yange yakukolera nkya. Ensonga lwaki ekisaati kino okiraba nti nja kyambala omwaka mulamba, awo level yo weeba eri, bwe busobozi bwo we bubeera. N'olwekyo tutunuulire enfuna yaffe. Tewali agenda kukuyambako, ne Lugonvu talina magezi ago gakuyambako ku butya bw'ogenda okusevinga ssente zo. Gwalina okutuula noga nti nfuna kakadde, naye bwe nali nfuna 15 nga ntambuza mmere mu Kampala, omwana yasoma nga yasomeranga mulya mmeka? Kiki ekyakunaawuuza omugyeyo omuteeke muli ebbeeyi, naye nga ku kyeyo gy'ogenze ogenze ku musaala? Olwagendako ku kyeyo n'omuwa matulayo n'omuteeka mulya, naye yali mulya 10 n'egi. Olina omwana wo omu, wandibadde otamu osaasanya emitwalo ekinene 25, ofuna kakadde nomanya nti 75 ozisevinga, naye wamugyeyo wamuteeka muli 50, ofuna kakadde ezituuka 8, kitegeeza nti olinako emitwalo 30. Gye wamuleka baagala emitwalo 10, omwezi osigaza emitwalo 20, era ng'ogamba nti sente zimpita mu ngalo. Noonya waawo osaasaanyiza. Ne ku mwana wo osobola okuba nga weejalabizaako. Sigamba nti temubaweerera, naye tubaweerere mu masomero ge tusobola. Ekya ssente kimpita mu ngalo tukivuddeko. Kambasiibulire wano olwaleero. Eyo y'ebadde program Lugonvu's Show. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikole nga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu.